Yagamba, omenye omukono. You are breaking my hand, officer. Omenye omukono. Atajjukira biseera ebyo, yayinza okuloza nti president byaliko bya muzannyo buzannyo. Kaakati mukwano gwange ampuliriza, webungeredde olunaku olwaleero, ngaliwo akatambi ak'entiisa akafulumye kenjagala olye n'obuwombeefu ampuliriza wali emagere. Ebigambo bannange president tumusabire nnyo. Tusabire nnyo president akatambi kano akafulumye kakyama, wabula kaddakiika ziringa 19. Naye ngenda kukusaba n'obuwombeefu. Video nesoko jimpele ichigalo, ataka tambi yako, ngeenda kakuterako masawo. O, kawuli lizo na obu ombefu, banda nange tusabire president. Wafe, tetumanyo wa biri ya biri mukaga, musajja watu anatuka hii. Bigambo bitisa, bigambo binene nyo, bigambo byannaku. Zenche chagulanyi. Chagulanyi ya kusure daru. Nogwe daru. Chagulanyi ya kwavu waza. Chagulanyi ya kujaka wa Buruganda. Nimikwano. Chagulanyi akugobya ku mulimu. Chagulanyi sanction zilinga sanction. Chagulanyi akujja ko bukulembeze. Chagulanyi akujja kentegera yo. Chagulanyi akufuri ekimpene mpene. Kakati nno ampuliriza nze eke master mabega wa muzindalo natudde da mukwano gwange. Nkusoso tuleyo lwaleero egendo okusembayo naye nga simanyo obeena akunyumira, simanyo obeena akuwomera, kubanga nzijjidde mu nnaku ey'ekitalo. Wabula video nkusaba sooka ojimpeere ekigalo, olwo buli munnayuganda yenna gy'ali asobole okubeera ng'efuna mileage video eno, buli munnayuganda gy'ali abeere ng'afuna information yenu kubanga agyetaagira ddala. Kaakati mukwano gwange ampuliriza, nze nsimbule ntambula na Haji Miti, omusajja omusomi w'edduwa Kayingu. Kale ng'olina embeera ekulemeredde, ampuliriza nkusaba kuira ku Haji Miti oba mukwano ku WhatsApp akusomere ku dduwa kubanga munnange tomanye ebyenseeno n'edduwa mukama azaanukula. Kati nze nsumuludde bwe nti mukwano gwange ampuliriza, abalabe bangi aba National Unity Platform, abalabe bangi ab'enkyukakyuka, abalabe bangi aba pulezidenti waffe, ate nga abalabe bano bangi balimu ffe mwennyininnyini, bangi bambala emijozi ngaffe, wabula nga bano baatuteekebwamu abasinga kubeera nga batumiza mukka omusu okututa ebya ddaladdala. Bangi mu Uganda bayitirivu nga bannaffe, bangi ebweru wa Uganda mu diaspora bajjudde, naye nga bano omulimu gwabwe kubeera nga basaanyawo obusaanya okubeera nga bamalawo buli muntu yenna awagira enkyukakyuka mu ggwanga Uganda. Kaakati no mukwano gwange mpuliriza, nga tumaze okubeera nga tumanya nti abalabe bangi ne mu paliamenti yonna abalabe bajjuddeyo, ate abalwanyisa pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ne ttiimu entuufu ey'aba honorable zaake bahonorable Lutamaguzi, waliyo ttiimu ey'abalumira mwoyo ey'aba Bedi Bwanika Bamasaya Simpuuga, nga bo ekyabwe kubeera nga basaanyawo busaanya National Unity Platform. Kaakati mukwano gwange gye buzibidde olunaku olwaleero, nabagamba nti nebijjirwa naye yatandika dde okufuuka kyewaggula. Kaakati honorable Lutamaguzi, njagala tutandike ne honorable Lutamaguzi ono. Bwe tuva mu honorable Lutamaguzi mukwano gwange ampuliriza, nkutwalirawo butereevu mu katambi kaffe ke nkugambye, ampuliriza, ke tulina okubeera nga tusabira nnyo pulezidenti waffe, kubanga nze simanyi ebigambo bye mpulidde bingi era nabyo byowulidde bingi byolabyeko bingi, naye ate kakati akatambi kano akeekyama mukwano gwange ampuliriza ko katiisa, kubanga ebikalimu binene nnyo, binene nnyo, birimu n'okulumba famire ye direct ewaka. Kakati nno munnanga mpuliriza, sigenda kubeera nga nnonza lonza, era nja kukola nga ndi munakuwavu, nga ndi munyiikaavu, nga muli neebuuza naye abantu baagala ki, abantu baagala ki? Bw'otunuulira abalabe aba pulezidenti betumanyi ffenna beebo bennyininnyini beyajja mu kazambi beyakwata najja wansi ku zero, abantu abali awo nga tewali muntu n'omu abamanyi. Kakati essaawa zino bafuusa akabaka weeyolera akakuluma enteega. Kakati essaawa zino mulaba Bampuuga, mulaba Babedi Bwanika ani yali abamanyi, omusajja abadde political failure okumala emyaka n'emyaka lwe yajja mu politics abadde kisembo, naye mwami Kyagulanyi bye yamukwatako n'amutuusa mu paliamenti. Kaakati essaawa zino aboggola alinga embwa gy'okulizza ewaka bannange, ng'ayiwanisa ekitala yayagala okubeera ng'amusaanyaawo. Ani yali amanyi Mpuuga? Mpuuga ani yali amanyi? Yali afumukako nevvu, bamuwadde obwaloopu, bamuwadde obwa deputy president, bamuwadde obwa commissioner. Ampuliriza,
yafundikira ayono nye jakora. Yafundikira ayono nye jasaka. Ununga akose abie mubi, afuse mubi. Kakati okufuko mubi. Chamu vira mubi tukula makai biyazali ya kunsiko. Ate inajifule mpala na ya presidenti wa fe. Kakati no, kankuji wa honorable Tamaguzi. Bwe mkuja yon kutuale mkatambi kien kugambie. Ontere mkomenti. Chichicho loweza kumusa jono pastor. Eyo gade bigambo bino ampuliriza. Nenga bya naku. Katigame ze fokasi ya feri ku Museveni agenda atya banansi bafuna batya services tukoze tucho kulaba nti abantu abali ne gwange lyali litambula nga ligenda maso kati all systems are totally broken kati je bonziza mwebyo I'm looking at the bigger picture of a liberated Uganda not only Busoga region we are looking at the liberated okay. Uganda bizibwe biruma abantu be Busoga be biruma aba Buganda be biruma abo mwacholi be Busoga byanjawulo biruma binaka wabera wa wabera mu kakwaita excess nti wanobwavu bubaluma bano nti na yate buno bwaba no bugira Teche unyisa vijiru wali wano. Teche unyisa ye wawe kusanga visaje biyamba de bitisati vye nari mwe biyache mwe vili kwa mtuwe guamu seveni. No mbuja chitisati chuchi amba de nge chitisati chirikobo naba gagawale. Nengu wavu bubu mwomu sajoyo musisi raye. Kakati if you have such kind of people, abakirizo kukoli mire, ubukoli mire, nebabu ita blessing. Kwa mtakanya tebole kende kwa malako. Te wali wo kubanga butakanya, nkugambe te wali watavira butakanya. No. Even the best teams in the world. Yes. The best world football. Both teams in the world. Na zo zivera mune utakanya. Neti chitegeza anti timu ya wedewo. Kati nkugambe fe tulikusonga mbere. Echikuru ntu wali omu la magwe tutambuli lako. Yes. Obo unafunyo obutakanya. Politics abera anga lutalo. Bwega kuba komando lutalo lugwao. Lugenda ma. Yusonga mbere uga komando ba mkubi wa bagira wa muja anjabe miundu. Kati wano tulina ba injured politicians. Baba cha. Ono yomu kuba injured. Vijiru wa yomu kuba injured politician. Kati fetu mugamba. Mufune dokita agira mkola kazi we move forward. With the time wajia kukuma ye mwenjini gagama. Anti kati interede kangende nsambe namba yange jemba de nsamba in politics. Kati no. Omusajyo yo. Amanyidu anga vijiru wa. Yomu kubajia mchuka chuka. Nga tuwakata ndiko kupira nga mkwano gwange, people power, oba jite nupu, ngemeru kawu. Erono yomu kubaso kira dalo kupira nga mkwano gwanga mpuliriza, batuwe gatako. Katichana kunyo, omusa jono mwena mchimanyi, nti yali dereva, owa Dr. Kano Kizabe Sije, nkudiremu, bijirwa, yali driver, owa Dr. Kano Kizabe Sije. Kakati Kano Kizabe Sije, yali presenti wa FDC, mwauli yabiyango kwa FDC, eno yonayunanga ya guluwa mwami Museveni, na ajimara wo, na abasigara wo katonga. Kakati nabo, bali yao aga na aga, ngabamba gamba baigate kunupu, abalabaga matukole chibine chipia, abalabaga matufune chibine chipia, chetuba tulipira, tugendere mwecho, mwale wa semu juu nganda, baga njino kuteka kwa emikono, emikono ejo, eji sensa ringo, wa ejugo baba komishona, ababa besente, ezomi uo musolo. Abano bibantua wali mu FDC, eji baga mbe sawa zinu, nti ntufu. Mubalabye katimbe jirwa mwamulaba yavayo nakola ekibina kye musimanyi istani because bitya ampuliriza ononga naye alliance national unity platform kakati mumbere eno ngabalabe nabalabe bamaze okubera nga bavayo besomye okubera nga bayitola president waffe walu abantu abapya kakati esawa zino abatandise okubera nga bambala emijozi eja national unity platform uliriza nnyo abantu bano ngabalanze nokuyita ba honorable eyo kubyaloje bya bava mu constituency je bali ngabano bagala kusiguukullayo ate babaka aballa aban national unity platform we waona bana abaliyo tebaina kye bakoze banji tubalaba ngabaliyo bali abuli musimbi nokubera nga bantu va mudda bitwaloza ngati bebagendo kola ngate babikola kakati esawa zino banji batandise okubera nga bamerukayo na yenku gambye nti omulabe tatudde omulabe tatudde ku mulyango wali bobangoloza nti onogena mujjayo otekeyo mupya ne gwolite sawazi ne yetandise dano kuita hona rebo nga yamba dakajozi kanupu nga tafunanga na kadi ya national unity platform omuntu oyo ekibina bwe kinavayo ne kimu makadi ya nupu oloza kena kogera bigambo ki omuntu oyo bwana avayo ne bamuka togenda kwesimbawo gundi yagenda okwesimba ku kadi yafe oloza nayo gira bigambo ki banji mwabalaba baba makadi ne bogere ebisongovu bamaike mabike balubega mukaku kakati sawa zino abalaba atandisedda okubera nga mukwano gwange engoye bazigolla baagala bagende bali pressinge bana abaliyo abatalina kye batukoledde naye nge sawa zino abagala ogenda yo tubesige tutya wabula kankuje mukatambikano era mukwano gwange mpuliza ndoza nkusibulira ddala kubanga katambika ngendo kulekeramu kekalike nakunyonyodde aka president waffe engeri gye yalumbiddwamu
Omusajja ono yeyita omusajja wa Katonda, omusajja yeyita munnaddiini. Wabula ebigambo omusajja ono byavuddemu ampuliriza, njagala obiwulirize, ombuulire abantu bano ddala bapasita bano kiki kye baagala ddala abantu bano Katonda yaboogererako Mwoyo Mutukuvu. Abantu bano baloota buloosi, balabikirwa oba baweebwa ssente beefuule abalabikiddwa naye nga bye boogedde babasasudde basasuzi okubeera nga babyogera. Kubanga ebigambo nga bino mu butuufu naye bwono obiwulira tojja kusigala kye kimu ampuliriza, bigambo bibi nnyo. Ate nga abyogedde agamba nti ye pasta. Kati nze ngenda kubeera nga nkuteera wano, wabula nkusaba video eno sooka ogimpere ekigalo. Bw'obanga oli mpya ku mukutu gwaffe ogwa EKTV, guno mukutu gwa muntu wa wansi, mukutu gwa nkyukakyuka, nkusaba osubscribinge okoone ku kade. Mikwano gyaffe mwenna abatuyambako ne kadata, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omulimu gw'omukola gwa nsusso nnyo. Mukyala Emily Gwanga lya suti zirandi, nkutumiddeko nnyo nnyo nnyo. Webale nnyo, bali ddala mukwano gwange. Engeri gy'otusupportingamu ku EKTV na mwenna mwenna abalala abali eyo, mwebale nnyo, mwebali ddala. Kankutwale mu katambi kano, bwe nkakuggyamu straight away, nkutwaleyo mu ddoboozi liri nkugambye ekambwe erya pulezidenti mukwano gwange ng'alumbiddwa omusajja abatamanya ng'amba wali Magere. I sign out for now. Bye bye. Obutambi bubuno. Toli mubaka wa kitundu kyonna, toli honalebo wa kitundu kyonna, ne weete kukodda akagambo honalebo. Bali bakyali mu parliament, bali mu kulyangu zibabba kino babba kiri, naawe kenyini oyagala kuyingira parliament, weete kakodda n'akagambo honalebo. Bwe bakumma kadi ng'ogamba babadde bajinguza, because gwe essuubi lyo obuwanguzi bwo buli mu kufuuka bufuusi honalebo mu gavumenti. Mwetumatuma ddaba honalebo muli mu kulwanyisa bano abalyo, yes, tebalina kye bakoze. Ffenna tukkiriza nti bangi balemereddwa era baatulyamu olukwe. Naye gwe bw'oŋŋamba nti ate oyagala kufuuka honalebo nga tebannaba na kukuwa kaadi ya kibiina kwesimbawo mu kifo ekyo, singa bagikumma ogenda kwogera bigambo ki? Mission yo gwawebe wedde kasita bakuwa kaadi n'ofuuka honalebo w'ekitundu? Era byonna by'okola obikolera mu kamera kukuwa kaadi ofuuke honalebo. Enjawulo yo n'oli abaddeyo eriwa mu kwagala amasannyalaze goona tukulembera omukozese gw'ofuuka ekyo ky'obadde oyagala okubeera oba ky'owulira mu mutima gwo ky'oyagala okubeera. Tetwagala ba honalebo, tetwagala ba kansala, tetwagala ba LC5. Twagala ekintu eki kimu kya Museveni kuva mu buyinza sisitimu zonna, because zaafa. Abantu b'oli mu kusuubiza nga bujjo bakulira ogenda bakulira ki? Oyagala kungamba nti gw'ogenda kukola amakubo? Because gw'obonna ngamba nti ogenda kukola amakubo, ministry namba w'eri, ministry of works w'eri eyina okukolera bannayuganda amakubo ate nga tusasula omusolo. Mu byonna nga baagiterawo ne autonomous agency egiri wansi bw'eti, authority namba eyina okukola amakubo. Amakubo laba bwe gafaanana, yeyo gavumenti gy'oyagala okuyingiramu okolemu era ofuuke honalebo. Lwaki tufokasinze nnyo ku kyakujjako ono yayonoona ebintu byonna oluvannyuma naawe n'ojja okolera mu sisitimu entuufu? Mulimba abantu nti mugenda bazimbira amasomero, simanyi abaana bajja kubeera basoma bulungi? Sebu tulina ministry namba eya education eyina okukola kwezi ensonga, nga mu byonna ekulemberwa n'oyo omuntu omukulu ogwavirako eggwanga lino okufa, mukyala we nga yakola ki? Yagikulembera basula mu buliri bwe bumu, amasomero ne gafaanana bwe gati. Bw'otunuulira Minister of Health, abantu abalina okugenda okufuna obujjanjabi mu malwaliro balina Minister of Health eyina autonomous agencies ezigiri wansi, tobala bungi, eddagala lituuka, amalwaliro mazimbe, abantu bajjanjabwa, abasawo basasulwa. Kati gw'oyagala kutugamba nti gwe bunafu kumbaka wa paliyamenti nga abasawo batandika okusasulwa? Bunafu kumbaka wa paliyamenti nga basomesa ssente bazifuna mu budde? Bonafu ko mpaka parliament ng'enguudo zikolebwa? Agamanyo gayine robo obuyinza obuyina. Mufokasinge nnyo ku ngeri tusobola okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino. Omukulembeze bw'anaakyuka atandika okuwa constitution ekitiibwa enaabe ebagiddwa era ekoleddwa ku lw'abannayuganda bonna, buli kimu kijja kudda mu nteeko. Ne gye munaakoma okwagala obwemupi, honalebo gundi, simanyi kansala gundi, oyo nonsense tayina gy'agenda tutwala. Era tujja kukakana naffe tufuuse FDC, tufuuse DP, tufuuse kisekererwa. Olw'ensonga muyina essuubi mu mitwe gyammwe ery'okufuukako abantu abanene, naye temuyina kirowoozo mu mitwe gyammwe kya kukyusa ggwanga lino kulifuula successful. Y'ensonga lwaki ojja kwagala nnyo obwa honalebo nga tomanyi na gavumenti kigy'ogenda kubukoleramu.
Betu matuma daba honalebo bebi tundu simanyi muntu memba tesezi. Ugina kutesa bichu. Muntu memba kulido ukulichi. Nse subi ya mwenyoko. Subi chidi ogendo ukulite wafi. Bana ba kusoka yo subi chidi balisi. Mpuliriza, nabadde nkusibu de. Wabula, ndabi ngoja kubuza abuziwa. Obuta ambibuno, buwe mbuga tewamu. Edobo zirino, nsaze wonzire mungu kwa ndi kunyonyole. Ndiri enzi zamu. Ngawe na kusubiza muntandi kwa. Ndi njagala uliza katambikano. Kadachi kaziri nga kumina muenda kwa abiri. Mpuliriza nga keto ngode. Erangu umusa jono, yei tamusumba. Ngebiga mbobu ya yogera mpuliriza. Na yobo unabi ulirako. Oyinzo gamanti monsimu chalimu abasumba. Oyinzo gamanti abasumba ulimba bata andise doku bedanga. Babo neka eri ensio na kakati no. Yensonga luwachi nsaze wonzi je. Njawole akatambikali. Akaba abantu kati abeita bahona rebo. Kubyaleyo mu constituency. Na inga tibena chibali bakoze. Eranga balaga. Ntibaga labali plesinge bana abaliyo esa wazino. Abata inache bakoze. Chokanga na banu tetumanyi. Walu aba teka teka. Kubanga na bali, abali yo, abata inache bakoze, bweba tibweba ata andika, na yoke ndo kakana, nga mkwano kwa ngampuliriza, bafu ndiki deba tulidemo orukwe, katika kana akatambi mkwano kwange, aka president, chakula nchata mitembo, engeri omusajja jia mulumbi emu, na woja kwebuza, na yonkusaba mkome inti muno, onteri mchicholoza kumusajja ono. Echo chichisingo kubele chukuru mkomenti nteramu, omusajja ono mulowooza kochi, era abantu ngabano, tubakolere chikubanga, NNC ya fefena na ya abantu bano befuli ya dalanga abata charaba abata tegera ni marandika kube ranga mkwanu wange batu udisa buudisa mesasana na chiro nga watu itamu ango zizo na neba za katonda banyabo neba sebu mzindi mutume ate nabi wa katonda ulisa cha katonda kwe kuiti kwe kwe mionje vini mkama kwe yampita ntambu de gwanga mburi denjiri mbifo ebi enjawulo nsembi ebi yoto mubifebi enjawulo era ya kutegeza gwampuliza tusabide gwanga tuchalisabira niyo nakulwe guru mukama mwebaza waliwo lukungana wenabaddemu emagere banyebo ne basebu abampuliza mburi dengiri mubitundu binji ebyegwanga Uganda mu Kampala mu byalo ni bibuka na yemba de sifunanga mukisa kukola lukungana emagere binjogere emagere emagere gwatamanyi magire chiri kugaya zaloti nina mukama yebazibwe Yesu yebazibwe olukungana luno lwabadde lwakusaba iranga tusimbe ekyoto iranga tuchiro chinga ekyoto kino kinabaddemu onaku lwajjo olwayise nkugambye na kuzomwezi ziri abiri mukaka dona kuwasandirwe njogiramu na yewe navudde mu lukungana nakomiye wekyo mu ngakoyi nebwe neba sekiro basebo neba nyabo njagana nkunyonyole nkubulire ki Yesu cyambikuride era cyandaze abe mikwano Bible ivugira mu Zaburi eye cyenda mwemo olunyirwa 14 tukubonta de ko kwagara ko nange cyende va kuonya njagara kutegeza gwampurizo w'Uruganda tusabe Katonda atuonye nga Uganda tusabe Katonda atuonye banyabo ne basibu mfunye ekiroto nga ndaba bagambe nabade mu lukungana nga mpezo na kuleguru awe magere na ye mfunye ekiroto ekire kikesezo olwaliro budde buli mukuchia wana Uganda mfunye ekiroto nga ndaba mbadde munsi nga eyeddungu mbadde munsi nge yeddungu enseba demu enjazi yazi era ensenu ebaddemu ebyoyinza kugamba nti ekyeya nendyoka ndaba abavubuka nga bambadde empale ez'ekiraasi era nga basibye n'amalasita ku mutwe nendaba enkumi n'enkumi ez'abavubuka abavubuka bano ne balyoka bakwata emiggo nama jambia neba kuatama inja ngabageza ako kujja okulumba okunumba ngabalumbanze ngabajja bawugire dobozi ligamba kana kasajja ani yakalese mu taito ya fe ani yakalese mu kambi ya fe chenvu dempulira amalobosi wemba dennimiride ngabavubuka bajja bayira bajja bayira ngabagamba kana kasajja ani ya kalesi
mkambi ya fe. Teka manyenti chine chifu. Tuina kamanda wa fe. Achifuga. Tuina kamanda wa fe. Atukule mbeda. Katiba sebo neba nyabu. Nga umanyi mchiloto. Mchiloto. Mbadeni na wene kwese. Chienfu denfu tuke misindi. Nenziruka. Katibu wenziruse. Nendi okanyimilira wakati kujinja waguru. Kati nendaba enkumi n'enkumi ezabavubuka. Na yenga njagala kumanya. Abavubuka manungwali wa gamba. Batu sindise. Tulina okuwolera. Chienfu dengamba mulinyali ya Yesu. Temugenda kusobola kuwolera. Kubanga Yesu aina amanyi. Okusinga amanyi agamu. Nga wenjogera mchiloto. Mumpulize. Mwabaulize chiloto chino. Mumpulize bulungi. Kati chine chiloto. Bwembali nyimi nide kujinja. Ngezo kulaba. Waliwe je. Erize. Yaba malaika. Neri netorora. Eje. Neri netorora. Bwimazo kunetu eji ya malaika. Chilifudeli nsitura. Nibante kati kujinje dala. Kujinje dala. Kati watu kujinje dala. Waguru. Malaika. Ono chafudayo gana ngama. Tinzedi malaika. Aimili ya maso. Gemu tukufu. Wa Isiraeli. Pita tuze okukutasa era nokukuma netu agala tubikura amasogo olabe olabe ekigenda maso eri ensiyo ekigenda maso eri ensiyo kyenvudde mugambu ngamba siki kyavudde ngamba like inensi mmeka zene mugamba ninensi waliwe ensi yomubiri nensi yomoyo nga ngamba malaika ntu waliwe ensi yomubiri waliwo nensi eyomu yu. Chefude mugamba. Chafudambu za ensi. Eyomu yeriwa. Ne mugamba ese yomu yu. Omuntu kwe kufa. Nasikiri obwaka baka. Bwaka tunda obo muguru. Eyu yensi. Ensi. Ne ati wali wone ensi. Ene yomu vili. Abantu kwe batambulira. Ngaba ugera. Ngaba li meri. Chafudangamba. Munse yomu yu. Ne mugamba. Eyi. Ne munsi yomu yu. Ugera. Chavuna ngamba kari. Mleka amu kama chavuna seka. Na ngamba jangu tutambuli. Mbitu tambuli namba sebo ni manyo. Na antu wala mchifechimu. Na nyimiriza. Ila wabadewe jinja. Chavuna ngamba bikula masogo. Urabe. Ense yomubiri. Mwangambi ukulabe ense yomubiri. Nendi ukandaba Uganda ya fe. Uganda. No. Uganda. Nendaba Uganda. Ufanyimuwa Uganda. Chavuna ngamba. Uraba. Wabadewe yimiri de jongo burira. Chenfudemu, chenfanga malaika, chenfudemu, aumanyiwo, aubaitawo magire, baitawo magire, chafudanga malaika, uraba, echiriwo, nendio kandaba, banyabo neba sebu, abampuliza, abweza bakatunda. Ndabi, ndabi echoto, echoto chino, chiba denga chinene, ngechoto chino, echobu samize, echobu rogo, nendabu omukazi, Yezeberi omusambwa ogufuge nyanja nenda bo musambwa ogufuge nyanja bwe mazo kulaba Yezeberi omusambwa ogufuge nyanja nendi okandaba omukulembezi omukuba omukulembezi ngandaba omukuba kulembezi akulembere ekibinja ekyaba yayi kati ninga malaika uyu bulijjo mukulembeze uwe chibinja chine chaba yae chibade chagalo okunkuba okunkuba chavuna nga malaika ntigu luansonga luachi tuwa kuleso imeile mochifo chino tuweko bitukulaga uduke misendi obibulile kanisa obibulile ababatura mumasoge nyumba ya Katonda mumasoge basoboro kusaba no kwega ilira kurensi yawe uwa kure guangali yawe abe mikuano aba uri obaka bono ndabiye mu kiroto kino ndabiye omuvubuka omuvubuka buli muntu yenna kino kyogera ngo omutume nganabi ndabiye omuvubuka Bobi Wine ndabiye vuka Bobi Wine nga ndaba amagombe amagombe malaika amukama ngambi nti yakole endagano na amagombe olo kutukiriza mission jeba mutuma erie gwanga lino maneka mukama ngambi oyogola yakole ndagano
n'amagombe era yakutuukiriza missioni eyo gye baamutuma okuva mu magombe. Ndabye abavubuka, ndabye obukaawu, ndabye obusungu ng'abavubuka bagamba ng'abayira. Naye ng'eggwanga Uganda oyinza okugamba oba nkunnyonnyola ntya gwampuliriza mu kino ekirooto, ne ŋŋamba Mukama, lino eggwanga lyaffe Uganda oyinza okuliganya okulemberwa omuyaaye. Bwe nkyogedde bwentyo mu kirooto, kyavudde ŋŋamba leka wa Mukama, tetugenda kukkiriza bwe munaagoloka ne musaba, bwe munaagoloka ne mwewaayo. Naye bwe mutagolokoka kwewaayo ekkanisa, bwe mutagoloka kusaba, eggwanga lyammwe ligenda kufuuka eddungu, ligenda kufuuka ekivume, ligenda kufuuka ekivume mu mansi ne mu mawanga. Kubanga oyo yakola endagaano n'amagombe era ayagala kulembera eggwanga lino, ayagala kulembera eggwanga lino. Kyenvudde ndaba Bobi Wine ng'atambula ng'ayina eggana, omanye eggana ery'abayaaye, ne ndaba abayaaye mu ggwanga. Ndabye effujjo mu Uganda, ndabye effujjo mu Uganda, effujjo ery'ekika ekya waggulu. Ne ndaba okufa ng'abantu avubuka bakola effujjo, obwenzi, obwamalaaya, obusiyazi. Kati kyenvudde ndaba amawanga agamu ag'abazungu, ne ndaba ekyoto kibadde wansi mu underground gweyita amagombe, nga kutuddeko abakungu b'amawanga ag'enjawulo. Oli kyavudde ng'amalayika nti raba ekyoto ekyo, ngeza okulaba ng'ekyoto kino kikutte ensi yonna. Kyoyinza okugamba ekyoto ekyabalumira ti ekyoto ekyomubi nga kikutte ensi yonna. Naye ngo omukulembeze mu kyoto kino kyavudde ayimirira n'agamba Bobi Wine, tuwagala eggwanga eryo, tuwakutuma, tuwagala eggwanga eryo, tuwagala eggwanga eryo likkirize empisa zaffe, tuwagala eggwanga eryo nga boogera ku Uganda, tuwagala eggwanga eryo lirina okukola ekyo kitwakutuma. Era tuli bamalirivu nnyo okuwa sapooti yonna okulaba ng'eggwanga eryo, eggwanga eryo nga tulyeddiza. Bannyabo ne basseba bampuliriza, abalonde ba Katonda, abalonde ba Katonda. Ne ndaba omukulembeze Bobi Wine ng'agamba, ng'ayogera mu ddoboozi n'amalala, ng'agamba ŋŋenda kubaleetera mwe mubeere bakkakkamu, ŋŋenda ddibaleetera eggwanga, ŋŋenda ddibaleetera, temufaayo. Kubanga bwe ŋŋenda eri waggulu, bwe ŋŋenda mu nsi ey'owaggulu, abantu banjagala, abavubuka bangi banjagala. Era temulaba bannyabo ne bassebo abampuliriza mukolesebwa kuno, mbadde mukolesebwa n'okuwa n'enkoowa nga mulaika wa Mukama atambuza, bw'andaga ndabye effujjo, ndabye obuyaaye, ndabye ekibi, ndabye obwenzi, ndabye obugwagwa, ndabye obutassaamu kitiibwa bantu, ndabye obukaawu mu kirooto. Kati kyenvudde mulaika wa Mukama ŋŋamba, n'aŋŋamba Peter, jangu tweyongereyo. Mulaika wa Mukama n'asitula n'anteeka mu kifo ekirala, ne ndaba ettawuni y'emagere, ne ndaba ekyoto ekinene. Kyavudde ŋŋamba malayika wa Mukama nti egwo gwe gwoto, ekyo kyoto. Ne ndaba essabo libadde ddene, bannyabo ne bassebo, essabo libadde ddene. Ne ndaba omusota omunene, ne ndaba abamu kuba wala nga bambadde bw'oyinza okuyita obupale obwesikiriza abasajja, ne ndaba abasamize, ne ndaba Yezebeli omusambwa. Mulaika wa Mukama kyavudde ŋŋamba n'aŋŋamba nti oyo amagombe gaamusindika ajja atabangule ensi yammwe ey'omubiri. Amagombe gaamusindika ajja atabangule eggwanga. Naye omusayi mungi, omusayi mungi oguyise. Naye bw'ayogera Mukama, kanisa muloke musabe, mugoloke mweweeyo. Genda ogambe kanisa egoloke esabe, ekkanisa yeweeyo, kubanga kitaffe ayagala kutulokola ery'okufa, otulokola ery'obubi. Mukkiriza abaana bammwe
bagwe nyuke mungwa nyuke yo nga mulaika mukama yugananti mukiriza abana bamwe mukiriza omulembe gugwe nyuke mungwa nyuka bwetyo nga ndaba omulembe guita bwerere nga ndaba abana masomero ndaba ekibi ndaba abantu begakira ku situiti ndaba abantu bayita bwerere wano mu Uganda ndoleka mukama wandaga na ngamba mulaika mukama duke misindi duke misindi duka gendo gambe kanisa gendo gambe ababa tukuvu abaritibwa kuloku abaitibwa kuweri nyali amukama fe Yesu gendo bagambe bafukamire benenye begayirire mwenenye kulesi ya mwe kubanga we mutenenya we mutegayirira omubi alamuze gwanga omubi alamuze alamuze ensi ensi ya mwe eyo Uganda mukama ya jironda niwe muna asaba tagenda ganya mubi tagenda ganya magombe tagenda ganya lusifa kunywa musayi gwama na Uganda tagenda ganya lusifa kunywa bantu baseyo mukiro to mwemba de basebo ne banyabo kibade kiwanfu kugame noko wakoyede mu kiroto kikoyede uruvanyuma mukama kama chavuda nkora kumukono ugwadio na ngamba nzini na amanyi nina amanyi okuruwanirira nina amanyi okukuma tituli sirinzeka naye tuli banji twaitumibwa okujere gwanga lino bino bye biro bye kanisa gulokoka bye biro bye kanisa mugulokoke mumanye chokola mulengere muli munyombo muli mukwaukana kati nganda ye kanisa enyombo okwaukana obuteyagaliza na ngamba muna sobola mutia okuwangula omulabe muli munyombo muli buteyagaliza buli muntu akola kino muna sobola mutia okuwangula omulabe atinga gama gombe gemulwanyisa lengero omubwago lengero omubwago nezo kulaba Bobby Wine banyabo ne basebu ngai na support enene enene ninga wali wa mugamba amugamba twakutuma erye gwange eryo oyina okutukiriza mission twakutuma kati Bobby Wine nga yogera na malala namalala muneyo kamuka chavuda ngamba na ngamba bwe muna saba bwati byogira tafi bwe muna saba mukama taganye mubi museyo taganye mubi museyo anatasa omulembe gwamwe no omulembe gwabana bamwe niwe mutasabe omulembe gwamwe no omulembe gwabana bamwe gwinja okutwalibwa okutwalibwa bwati wangambi bwe muna saba munawonyezwa niwe munasabe akabi kayinza okubulekera kubango oyo bamusindika kanywa musayi nenda uvubuka ngatatia naye nga inegana egana lyolowooza ke lyabavubuka 10 na 10 mureka mukama natutambule katwo tutambudde mu kiroto bwe tutambudde mu kiroto kimbaddemu netuuka mu kifu kyenvudde nga mpulira noko waninga koyi mukamkana ngama titokowa bino byebiro byamwe ebyogurokoka duka ogambe kanisa duka ogamba abatukuvu duka tibwachi bayogera mukama katonda weje musabe anabalokola musabe anabawonya niwe munazanya muri bamuziso mulembe gwamwe noguli dawo ayira kuwonya si yamwe kuonya gwanga lyamwe temukiriza egwanga lyamwe okufuka eddungu nenda ba Uganda nenda ba Uganda nga Uganda ebaddenga egalo okufuka eddungu okufuka ekinyaluwa ifanye bakanga nti we muna saba Uganda enalokolebwa enawonyezebwa naba kichifo kyandazi kibaddenga olusuku ngennimire nnungi nga nteketeke ngenyirira nangambo we muna saba egwanga lyamwe diva mumbere fana weti nilifuka angu usuku luri usuku nguri newe muna agana ensi ya mwe enzo kufuke dungu kumangu umubi labajira muza nene chitafe mwe nitafe amaridi ukutasa umurembi kare gulokoka duka gendo bagambi temuza njira msache mulimu mugulokoke mwanyise ama gumbi ukita mkusaba mkwega hira katuna naba unya banyabo neba sisebu mvudde mu kiroto nga nkoye mvudde mu kiroto nga mpulira nze n'ombiri ninganga abadde ku ebikonde ne nekanga zinanga ntuyanye n'enzira enguru tukwate simu eno ndikode ngoba kabuno
mukuwereze gwo musabi mukuwereze gwo musumba mukuwereze gwo mwegayirizi mukuwereze gwo mwana wa Katonda tusabire Uganda Katonda ina pulanire gwangale omukulembeze gwateka teka kule gwangale no ye mukama mmanyi na ye ndabi echoto echoto tuiguru kukeba sebo neba nyabo nine gwanga mukama nako pulani nsika do mutume sango pita mara mukisa kuno kiroto nchirese gemuri buli anawulira muyo manye chokola serugala miryango oba yaluggala yali sekabaka kigala kibata minganti ya matuge gali gaggala bujega oli yali amaze kugalira nsonga za Buganda ngamazo tunulire myoji nti waliwo ensasa gezigenda okujja serugula miryango wali naye mumanyi era yennanyini kitibwa kyakugenda tereza kifo kiri ekibaita Buganda oba akalo ka Buganda kali wano kapeeka akalo ka Buganda ako geno sala kalimu akamanyi bulungi tekagulwa era ne ku mapu abazungu ku mapu amusanvuze baakuba 1886 ye mapu embereberi eyali eyogera ku Buganda nga tumaze okukola agreement n'omuzungu grant and speak yakuba mapu ya soka akala ako bakaleka bali bewunye ebifo bino bitano mu manyi ga Buganda ne ku mapu tebiriiko ne bw'otambula otya ne bw'ogenda ku Google mapu tojja sanga sawa ya Queen togenda kusanga kifo ekyo kakande watudde ku chachi ye kubanga oluzi oluliwo lwa Buganda luliko nanyini waalwo omusambo gubaita katanyebwa.